Aulwatuka muna kwezwe teka neriva ilika isari ugasutu avensizo na okuandikiwa. Okokwe kuandikiwa kwa soko kubao, kule niyo uwe yalinga yafuga obusuri. Na Yusufu nava enazalesi mchivuga eche Galilaya, nalinya ebu Yudaya okugenda mchivuga cha Dawudi echitiwa Beserekemu. Kubanga yali mu nyumba era wa mchika cha Dawudi. Ye wandike ne Mariam, gwe yali ayogereza ngali rubuto. Aulwatuka bali bali eyo, ennaku zezo okuzaala ne zituuka. Nazaala omwana we mubereberye n'amubika mu ngoye ez'obwana obuwere n'amuzazika mu kisiibo, kubanga tebaalaba bbanga mu kisulo ky'abagenyi. Waliwo abasumba mu nsi eyo abaatuulanga ku ttale nga bakuuma ekisiibo kyabwe ekiro mu mpalo. Awo malayika wa Mukama n'ayimirira we bali, n'ekitiibwa kya Mukama ne kibeetooloola nga kimasamasa ne batya nnyo. Malayika n'abagamba nti, "Temutya, kubanga laba mbaleetera ebigambo ebirungi eby'essanyu eringi eririba eri abantu bonna. Kubanga leero azaaliddwa gye muli omulokozi mu kibuga kya Dawudi, ye Kristo Mukama waffe. Kano ke kabonero gye muli, munaalaba omwana omuwere ng'abikiddwa mu ngoye ez'obwana obuwere nga zazikiddwa mu kisibo." Awo amangu ago waliwo ne malayika oyo bangi ab'omu ggye ery'omuggulu nga batendereza Katonda nga bagamba nti, "Kitiibwa kibe eri mu Katonda waggulu ennyo, ne mu nsi emirembe gibe mu bantu abasiimiddwa." Awo olwatuuka bamalayika bwe baava gye baali okugenda mu ggulu, abasumba ne bagambagana nti, "Kale tugende Beserekemu tulabe ekigambo kino ekibaddeyo Mukama kyatutegeezezza." Ne bajja mangu ne balaba Mariamu ne Yusufu n'omwana omuwere ng'azazikiddwa mu kisibo. Awo bwe baalaba ne bategeeza ekigambo kye baabuulirwa ku mwana oyo. Bonna abaawulira ne beewuunya ebyo abasumba bye baababuulira. Naye Mariamu yeekuumanga ebigambo ebyo byonna ng'abirowooza mu mutima gwe. Awo abasumba ne baddayo nga bagulumiza, nga batendereza Katonda olw'ebigambo byonna bye baawulira, bye baalaba nga bwe baabuulirwa.